Abasajja ba UPDF bakubye traffic officer amasasi oluvannyuma lw'emmotoka yaabwe okukola akabenje side za wali eri entinda. Abantu kibeewunyisiza olw'ensonga nti ba traffic officers tebabeera na mundu, tebabeera na byakulwanyisa. The Buzz UG mbikuletede na yetu kugama subscribinga onyigene ukadeka notification. Osobola kwanga ofuna updates zona mu entertainment, current events, ne sports. Amanya MC Morio. Kumacha golna kuruwa lero. Traffic officer Robert Mchevezi akubidwa amasasi abasajja ba UPDF oluvannyuma lw'emmotoka yaabwe okukola akabenje. Era abadde mu process y'okulaba nti emmotoka eno bagisika nga bagitadde ku breakdown bagitwale ku polisi. Emmotoka eno ebadde Prado TX yakonyeka signpost Kakobil side za wali eri enalya era nabagamba nti mwe muli careless muvuga bubi. Mu process y'okulaba nti emmotoka eno bagisika nga bagitadde ku breakdown nga bagala gitwala ku polisi. Abasajja baamukubye amasasi mu kugulu, traffic officer baamukubye amasasi mu kugulu. Era mu process eno waliwo double cabin endala ng'eriko number plate ya maji eyaze nga batuuse entinda ku bitaala ne bakuba amasasi mu bang ne babuza traffic officer emmotoka mugitwala wa. Yabaze munti emmotoka eno tugitwala ku polisi era abasajja ne bakuba amasasi abadde atudde mu breakdown nga atudde ku side ya passenger era ne bakuba amasasi agamukubye mu kugulu. Esaba zino njogerera traffic officer ono ali mu critical condition era oluvannyuma lw'okumukuba amasasi bamuje mu breakdown ne bamuleka wansi ne balagira driver wa breakdown okuvuga emmotoka eyo nga agitwala embuya. So abantu beewunyisiza okulaba nti abasajja ba UPDF abandi badde batukuma ate be bakyasinze okola okusiuka embisa. Omudumizi weje eriya UPDF eriyo kutaka Lieutenant General Moses Kainerugaba abadde akavayo natuwanira abasajja be aba UPDF nga agamba nti abasajja bano bali na discipline era be basinga musi yonna. Naye kati abantu bwe balaba abasajja ba UPDF nga be bakola ebikolwa bw'ebiti okuba abantu amasasi abatalina na byakulwanyisa. So abantu kibeewunyisa era yesonga lwaki esawa zino abantu basekerera Muhoozi Kainerugaba oluvannyuma lw'okuvaayo n'ayogera nti ejeri erya UPDF lye lisinga okubeera ne discipline era lye lisinga okubeera strong mu nsi yonna. Abantu bavudde ne bagamba nti musajja gwe by'oyogera tobimanyi. So embeera eriwo yeeyo, naye omusajja ono traffic officer eyakubiddwa amasasi mu kugulu abasajja ba UPDF ali mu critical condition era abantu baze ne bamwangwira ne bamutwala ku ddwaliro Mulago. Naye omusajja ono ali mu critical condition. Bannayuganda si bamativu n'ekyo kikolwa ekyakoleddwa abasajja ba UPDF abatendeke abali professional okuba omusajja amasasi wa traffic nga talina na musango olw'ensonga be badde musobi be bakoze akabenje. Omusajja abadde agiza kulaba nti abayigiriza amateeka ag'okkubo era yabagambye nti mwe muli careless era ensonga lwaki emmotoka yaabwe oluvannyuma lw'okukola akabenje yagisibye ku breakdown n'agisika ng'agiza ku poliisi. Naye mu eyo process abasajja mwe bamusaliddeko ne bamukuba amasasi mu kugulu era essaawa zino ali mu critical condition. The Buzz UG kwe tukyali okulaba nti kutuusaako updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena amaze kusubscribinga, big up namwe abatanaba kusubscribinga, ngenda bajukiza nti musubscribinge munyigene kukadeka notification musobola kwanga mfuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports.